Area Buweekula n'akakadde kamu ak'ensimbi. Era temugaana bbi. Baleeseemu omuzannyi Isaac Oilothi yeetimbye omujoozi namba 17 okumulowoozaako. Wooli olunaku olwaleero gubadde mupiira mulungi nnyo, ttiimu zombi zibadde z'amaanyi, ate neebaza bannabuweekula olw'empisa ekisaawe kyaffe. Babadde bantu bampisa, empiira gyonna gyonna gye twakafuna tetunnafunamu mbeera yonna teraga mpisa. Njagala okwagala okwongera okusaba bannabuweekula tuwagire ttiimu yaffe. Tukyalina omukisa munene nnyo mwaka guno tugenda mu maaso ate twale mu butaku bwa Mungu waffe, twagala tugendere ddala paka ku fayina n'ekikopo tukitutte. Era nga unbeaten yaffe ekyagenda mu maaso, kyensuubiza abawagizi tugenda gikuuma paka ku lunaku olusembayo mu mpaka ku mupiira ogw'ekumi n'etaano. Bulungi nnyo sizoni eno ekikopo tukyagala tugenda kiwangula. Olw'ensonga nti yatulonda okumuyamba nga taliwo, era akaseera kano katabaddewo tuyimiriddewo okubanga tusobola okuyamba, era oba oliawo nti wakomawo ajja kuba atandikirawo era wetuli naye bulijjo era tukola ffena, oba wali oba taliwo tusigala ffena tukola tukola ffena. So nsuubira nti ban yatukosezza lwakuba nti taliiwo, bulijjo abeerawo netumumisinga ku touchline ne tactically tubadde tuli ready. Omupiira tebagwangulira ku touchline, omupiira bagwangulira mu nneeteekateeka, era naye ndowooza babadde mu nneeteekateeka nga beteekateeka ttiimu n'okulangiza nti bakoze bonna. So ttiimu esigala ttiimu, tekinika basigala tekinika. So ndowooza bonna bakooki bonna basigala kyekimu, era kibakulangiza muteeka mu nkola n'abaana okukola nga babiri. Tebaddewo njawulo y'amaanyi, basigadde kusambye Buweekula bonna ngerifu. Nsewira Saddam abadde kalabalaba w'omupiira Buweekula versus Kyaggwe. Omupiira gutambudde bulungi, omupiira guwedde mali, tewali ateebye munne. Twongera okwebaza omutindo ogwoleseddwa wano ku kisaawe kino, naddala empisa okuva mu bawagizi n'abakulembeze ba ttiimu, naye nga kino kivudde mu nteekateeka gye twakoze ng'abakwatibwako ng'olukiiko oluteesiteesi, ate n'okuwuliziganya obutereevu ne ttiimu zonna ezibadde zeetabye mupiira. Era kyekifaananyi kyemulabye ku kisaawe wano nga tewali yadde akasusa ejjinja, tewali yadde akasusa kacupa, wabula buli omu abadde mu gyali omupiira aguwulira mu ttiimu ye, naye nga tewali kikolwa kyakola kitabangula mupiira. Era gy'emirembe egiri ku kisaawe kino olaba nga buli muntu azeeyo nga bwe yazze nga tewali afunye mutawaana. Twongera okukubiriza abawagizi okukuuma empisa n'okukubiriza abakulembeze ba ttiimu okulaba nga ebisaawe byabwe bibeerako emirembe okusobola okubikuuma ate bireke okuwerebwa olw'effujjo eriba lifunzerekedde. Ekyo tukiragirawo nti ekikopo twakitutte, era nze kyensaba Ssaabasajja alangirire bulangirizi nti Buweekula ekikopo kiikino, kubanga etuba nga tetunnakugwamu nga bakatuteba kagolo kamu bwe kati, ekyo kyokka kitulaga obuwanguzi. Era nyongera okukunga bannabuweekula temugwamu maanyi, yadde leero tetufunye wiini, naye ku Sande kooki ekyamazima obusungu bwonna buggwera wano mukono.